Ekimulinza yeetottole, ate bw'oba omuganye leme kukosa bulamu bwate munna bw'oba musiimye. Ekimulinza yeetottole, ate bw'oba omuganye. Ooh, eh, eh. Kakati ffe abayimbi tetumanyiyo kwogera, banna mujja kutusonyiwa. Omulimu gwe tusinga okumanya gwakuyimba, naye nga kinjagala okukakasa abantu nti enteekateeka zonna zitambula bulungi. Ate nsanyuse nnyo okulaba bona waliwo kamera nga 1500 zibadde zizirima. Ndabye akawumbi ka kamera ate manyi ka sente. Oh, it is really very, very great. Bane, mwebale kujja, bannamawulire. Twagala okukakasa abantu baffe nti enteekateeka zonna zitambula bulungi, tewakyali kulanga kulala. Ennaku z'omwezi nga 5, mujje mulabe oba banaaba abantu bana oba bataano, ne bananyumiza bannaabo nti experience kitegeeza bumanyi, nenkakasa tebayinza kubaako. So mujje nga bukyali, tuve budde nga buyise. Abayimbi bagenda kuba bangi, kuyingira 20,000, 50,000, meeza 50,000. Ab'emmeeza abatanagula, simanyi kyemugenda kukola, baana bazigwawo. Ate situgenda kuteekerateekera muntu atakoze eki ateeteseteese. Nga 7 ogw'omusanvu tugenda kubeera Kyotere mufu ku kyalo. So enteekateeka zitambudde bulungi, emi promotions akoze bulungi, abayimbi abatuwerekedde bagenda kubaawo. Njagala okwebaza Mwami Saamu ne Sophie Gombya mama timwebale kujja. Abayimbi abamu tebasobodde kujja nga bwemanyi nti weekend ebeera so hectic, bayimbi babeera little kind of busy, naye ku show bajja kukola ki kubeerawo. So expect the best out of this show. We're gonna do something very ginormous. Yeah, man, ginormous, ekintu ekisukkulumye, ekintu ekisukkulumye si ekya bulijjo. So tubalindiridde, tugenda kujja tulaga abantu tusobola okukola ki kuyimba. Omanyi okuyimba si kwogera, era kyova olaba nti ba abazungu omuntu bw'aba amanyi okuwandiika nga tamanyi kuyimba, olimba balumugjako ne bamuwa ssente ne baluwa omuyimbi. Kakati omuwandiisi n'afuna ssente n'omuyimbi n'akola ki, n'afuna ssente. Kati bino byakuyimba, bigenda kuba byakuyimba, my friend, okitegedde? Kati tubadde mutuwa nnaku kumpi 30, naye owuli amaloboozi si mabi. Eh, waliwo omutawana ebibimba bikka, ah, naye naffe twaliwo, twali bamaanyi mu byalavu, era bangi tubakabya n'ebibimba bikka mu bire byaffe byakyuka. Zitonenya gwali musango gwo watabangula obwonge, ebintu wabyonoona, wandeka mu kusekererwa n'ebyo bye wannangiranga, wayitawo ekyawo n'ettibu ly'olina buli mbwa n'olwa bwe neeraga musango ki ebyenda tonzijukiza, manyi eno chapter mpya. Okakasa tunaabawo tutya abakozi ng'embeera ekanye kolera kufiirwa, naye mbuuza omukozi aliddewa? Abakamera temuyiba kintu ekyo, bajja bagoba babuulira. Naye nga kyekyo bannange, expect the best out of this show. Bayimbi bagenda kuba bangi, tugenda kukola ekintu nga kirungi. Waliwo ekimbadde mumbuuza bannange byalina. Alina amabanja, agamba ku kyeyo tebitambula. Amabanja gaki? Siiti. Waliwo amabanja 50. Emiliyoni oba emitwalo? Mitwalo. Ebyo byangu. Yasasula. Teyaŋŋamba, nali bali nazimuwadde. Ani g'osasulira? Anti gwagambye. Ani? Ye yagambye, ate ekyo tolina kibuuza nze, olina kibuuza ye agambye. Gogenda sasulira g'otamanyi? Ajja kututegeeza. Namuyambako. Ebyo byangu naawe. Biyamba. Ne bwagamba nti kaddi kano tusobola, ebyo byangu, si bya show, byangu nnyo ebyo. 50,000 ireka naawe. Naye nga ye omuwulizaako gy'ali? Ye, eh, muwuliza. amapiano ali atya? Wambuuzizza. Obuyimba bwe mwayimba mwembi tubusuubire ku lunaku olwo? Ah, obuyimba, obuyimba mujja mufuna, naye mbadde ngamba ogamba omuyimbi. Kalosita yayinza obuyimba. Ate bwagamba okujja ku Zoom? Ah, obudde bujja kuba tebuliiwo. Bala abayimbi tulina bangi, tetulina budde bwa Zoom. Eno egenda kuba live performance, era abayimbi simanyi, naye tujalaba ekyo. Bw'oyogerako naye akugamba ki ekimutawaanya? Ani? Eyali mukazi wo. Bw'oyagala osasulira akantu. Tannaba kuŋŋamba buzibu. Kinsobola kigambye nti ebyo bintu byangu. Kati 50,000 kyasumba nekizibu kye 50,000. Tannagambako nsonga emugjayo n'akabira ku live ya TikTok? Sinnamulaba nze ku TikTok, siriko. Ayina akabokisi. Sekyewa, ex otamutte? Ah, si ex wange. Ani? Mukyali. Akkirizibwa okuyingira akabokisi? Bamuleke. Oyo mukwano gwange, mwannyinaze actually. Nze Shamsa's exclusive. Eh, Ekibuuzo kyange, bazange njagala zimbira bantu, that's all. lwaki mu kaseera kano it's like you don't feel appreciated enough ebbanga lyonna lyobaddewo ng'okyagala kati mu kaseera kano? If I've never felt being appreciated, then alibadde sikola show. Era ensonga lwaki naawe olese kamera okwate Sekyewa abadde appreciated, kyogamba owakatale akuyita nojja buzi. There is a very big difference, yeah man. Sekyewa, ennyimba ze ezisinga obungi waziyimba n'omukyalo oli ali eri. Ogenda kikola otya okulaba nga part z'oli ozijjamu? Nedda munnange, olaba abantu bamisconstructinga ekintu kino. Nze nyina oluyimba lumu ne Station olutawa banswaliza, sirina oluyimba lwala naye. Naye kati twakolanga show gye bayita Obulokoso, nga tukola performance ennungi, abantu ne bakitaminga the other way wrong, kitegeera? Kati ne balowooza nti oba nayimbanga mulimba lwange, naye nagatamu ebigambo bye, abantu ne balowooza nti enyimba twazikola kino. Tulina oluyimba lumu lwalutawa banswaliza, tewali lulala. Ah, okusinziira amannya gange nze Kuki. Ah, okusinziira ennyimba ze mwayimbanga emabega zibuulirira zikola ki, n'okusinziira ez'ennaku zino eziriwo, essaawa zino tuli mu nkudi ki n'ennyimba endala zozambe, ennyimba zino ennaku zino ezitambula mu baana baffe ozogerako ki? Anti buli muzadde alina engeri gyakuzaamu abaana be. Era wali kubanza ennyimba za actually nabadde nimbyemu ne ku TikTok wendi, naye nze ennyimba zange ezisinga abaana bazikola bato, abazikola mu challenge. Kitegeeza waliwo abaana abali